Suuna peni achari mwana muto. Acha asobola okufuna omukazi omulala n'ekyo okubiri ne kampani z'ettaka. Naye achari mwana muto. Aha. Aliwa. Uliriza. Yelekerera nnyo. Anti uliriza Nyondo. Ndakina kirekere nambu ayo. Kyakijja kuboka kubanga Suuna beno leda ina abana abalala be yazala. Option ziri bbiri. Babanga baganya okutegeeragana mu bufumbo bwabwe. Enyumba bagirekenga ya abana. China yampasudde. Alina. Omwana abaddawo nga yekumidde Suuna banga lyo. Abana banamba yo bonna bonna. Tubatwala ku DNA ngafe ba timu Suuna Ben. Ate asiyanga kisusizza nnyo. Suuna Ben yenyini taina wadde okubuusabuusa mu baana be. Karatasi yatagamba ati batwala abaana ku DNA. Ate lwaki yabeeganye? Suuna. Nyondo Media. Soina. Eyandi etaze services no amanga. Wetaga outpass. Toina passport. Toina visa. Ngoli saka mu UAE. Nenga wali etaze okudde waka. Oyagala outpass. Oyagala family visa. Oyagala freelance. Oyagala visiting visa. Oba visa change. Oyagala air ticket. Gwewe na. Oli Uganda. Oli waneno oboli ruda wanga wetaga services ezo. Njagala okujukiza nti Avenue World Visa Experts. Baso volo kuyambako. Okubanga ate ofulfillinga. Chowetaga obe chetagocho. Eranga basangibwa Sal Aldin. Gwawe ne ya diwetaze enabai simu kwezi ya wansi kuscreen. Banonyeko kubanga we sing. Olaba Mike Media nga tudde ne Donasia nga tudde nange ne batula wakati kitegeza waliwo ensonga ey'omugundu ebetulese okubanga ate tukisaisamu bonna hali ku muto gwa UG Mike Media kulamusizaako nawe ali ku Nyondo Media nawe kulamusizaako lambalamba baba kasana kali wano tukisizamu wamu no kutugoberera. Yes. Bitu biji nye bitambude wa bichatambla. Uganda, Mgana, wangitano. Kama kavao kalina bata. Kwa gamba, abantu watu kiri za kumula. Kwa wale ya gamba. Nti, kukubela muna Uganda is a full time job. With no? Asimani nyo kwenye lezungu. Kuzi asi. Kasita ngeda wala? Asya sokatu huzeko. Nema kapale kwa utu kubie mule ero, wapo ise mbiso. Nelele na evi yoko wabala mbiji maipi. Tuli mwaka mpia. Neda lili tuwa kumpeji. Bane, wayamba lango mtu ngo nilubuto. Sako leke iji maipi. Oinano wajira mula babani. Nesu koleke. Oinano wajira mula babani. Nelele kwa wakupano unutegula kunyambala ya. Neda mba njogira mazima. Wapo chigende rede uba kumpeji. Banja gara njogire mazima. Banja gara njogire mazima. Tenze nala ilo fila kumpeji. Wamugoba buzibuchi. Sicha wasinzo okwegomba mu bwasimbo. Bensinzo okwogera na baba agalo bwasimbo. Bensinzo okwogera na baba agalo bwasimbo mbo bwasimbo ne wengira obulinga tona abye te lyaganda. Kati gwe simanje wasinze kwegomba mu bwasimbo. Naye era ne wadde tusoboka ne yakuyaba nyo kana kujja wo mulala nga adagumikirisa nnyo. Ebyo evo bero byogera kichenyo. Atade yakakuwerera nga yakakuzzaayo ku ssomero kati simanyi kye wawe. Bana atera okutikkira nga kyewadde omubalamu kyatuuse. Naye nga yasobola omule. Alazze kinnuma ku bawala muli bazibu. Omwana gw'omusajja waabe enjala lumala n'omuvaako. Bw'oba ova ku muntu genda n'eddogolo. Bye bino bye twalabye mu gundi yona ye Bruno Betty. Omukazi yamuloga ate omukazi kati yatuusa ddasa ekyamwagala. Omukazi oyo teyayoga musu, yaloga musajja. Wabula omukazi yeegama nkuba. Olwadde bagamba mbu yafuna omusajja alina by'ayagala wabula si gw'ayagala. Nkubuuza muganya okubuuza. Sorry. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tubabuuzaako yonna gye musinziira okubeera nga mutulaba. Tulina Nyondo Media nanyini kiziko kya Nyondo Grim. Mwebale kwesiga kiziko kya Nyondo Grim, mwebale kushanana. Abaana be Jiberali nagula balulingo batwalidde kiziko kya Nyondo Grim. Nabayi sabwega. Naba nabe Jiberali abo tebalina mpisa bayinza kyesiga ne bamaana ne bakyekubisa n'akasabu. Bamanyi.
Mbamanya. Ada Nyondo Media yona. Sikola byonna. Mbamanya abana beje beradi abatu balina mpisa kati Hey. Bono peti. Naye neja, ekintu kyonna kirabyeko. Omanyi abantu bagale byononese. Oli agenze okukwata ebyononese. Ye weda concentrating za kuchiki kimukoze eki byononese. Naye omukazi ngakola muko bwati ngatema I'm going to go to the house. Katinga aze kuzibikiriza. Runa beti kakaja kabi nyone wemba nyuma. Kodi mbasola kenyu mikiriza mwa. Ara si atayogera kitu. Walo mtu go fumbirwa ngo kwa kana yo inakusoka kwa sabira galala. Ango inaza kakuja kwa batala. Ate ngo inaku meti na shuwa toka tunyuma kwa mkwezi. Ngo soka no mubika kwa piro. Webale. Chiringa nyono nae wajira anunga wakajia mtu bali. Kati ya mato ya buruna beti ya sawa wakazuma mbebi jango mtunde kwa wanguru. Kama leo vandio chadana. Nae wajira anunga wakajia mtu bali. Oino kubanga abaso kukukwa na baso kanga kutu zako piro. Kati wala bebi nebi tundu vina kubaku sistemu. Yoshima ichi nanonika wano. Kula kaya fana nyinga nakajia wano. Wario fana nota. Mbama nalibu weru. Banga wario fana nasuna bengi nga wakati. Munga kwana nanyo jajja wo musajja. Oya ya kwana nanyo obwala wo tukiro kwana na jajja wo musajja. Era musajja yakuwasa ababuta kuwasa singa kati aina moro. Sente ze yakakusamu. Ezokola kidata. Singa kati aina moro ze yakakusamu okutona atona. Omanyi nti ebifananyi bye byedda. Lisinga bya kati obukulu. Toka kati ebyembi bisekerwa. Bosa azino yogerera Nyondo Media. Suna beni ya kushwazi zani ya farosaji ya babi masaka. Ali nile chintu chenda. Hei, diwe masaka. Nile chintu chende buza. Simanyi, eti anga umutu kogama nchwe vama masaka. Ngabudu mtu wa chenyu milizamu. Elanga waga mabanabudu tulichi. Tuliberufu. Neka akati abantu vama masaka bagufude mulimu. Okutuswaza. Kwa soka ne rasa. Rasa kwa ya vako. Tuadaka wani. Bane imuira bi. Ani? Kwadako mpuga. Mpuga po yafude kwa Suuna beni na akolati. Nadako. Katabuzi kwa tufunye nti abantu memasaka manu mkubayo. Bafuna transport wawele. Nibajira mbiku bimoroka vya matoke. Nibajira nibaji ingire chivuga. Nibaji ingire chivuga. Atela vela abantu kwa kaka munyonga wala wabadili pazabu. Nesu nibaro oza nti wakolati. Bate gira. Nienga mwana watu vambi wate wakolati. Nibate gira. Kati Suuna beni po yalaba nambu ayo ni mkuli linyari nti nambu ayo. Naro oza nti nambu ayo musiru ngeli linyari. Kumbe bambi siwe chikolachi. Sikumbe siwe chidi. Katsuna peni ya vudeo, yada ina interview jako la kubiti. Neba mubuza, nambu ayomu inamuo mwana. Ntia, ebe vyo mwana soko videke. Katine nebuze, nsonga la chitukanane saa weno. Chani cha nambu ayo, chani cha Suuna beni. Tukana lwa kumanti Suuna beni ya zara munambu ayochi. Omwana. Katiko wabayo, linda ko, ase soko videko. Wabayo kumachana otu gamba, ntia vyo mwana soko videke. Bwani kwa subira agendo kuzala agendo kuwasambano bojozala mu petu wase damage zoma zokulusa ya obazadde ne kati zetu wase era bidde umaro oli musajja musilamu Suuna beni wa desu musajja musilamu mutufu okwega no mwana wa nabwa lwaki abamwe bwana nabwa yotatsoaza ya mwanga nabwa yarabika bulunjo okusinga Suuna beni nabwa yera sude ko Suuna beni ne bagana ne bachale wa abakazi mutuje mine bitu bya mwele byati siru musimanya wa mwanga wa okwandira kwa mukolo mukolo mwana nge wa mwe tiba mumanyi ya mwanga ya kusasa midi ya okwega no mwana ya mwanga ya kusasa midi ya mwanga ya mwana ne wa Suuna beni warabye ko kuita bya opafambo ebya nabirabye opafambo ya gamba omwalo ono nambwa ayo agendo kuveuwe umwezi gumugumu kitundu nafunya olubu tola abana kuna yaina mukadauti abana si wa Suuna beni kwanti ya kaveuwe nagede wale nafunya ochi ani kakati Suuna beni uliliza bino bya Suuna beni
njagala bimuwe ekyokuyiga bw'okera ku makya n'ogenda n'okola accident wadde moloka siiyo n'otta omuntu tolina bw'ogenda kugamba nti yabannayinza omuntu samuse kuba emoloka mwe namutomeredde teyabadde ki teyabadde yange the fact nti Suuna Ben kyetulina nti yazaala mu nambwa y'omwana Suuna Ben bino byonna byayagala nti ayagala kyapa ekyapa kya Suuna Ben y'omwana tumanyi tutya ogw'omwana wuwe. That is another topic to discuss. Lay another day sirero. Nze ekintu kye mazze okulaba mu nsonga zino nze ndi ku saidi ya Suuna Ben. Suuna Ben ekisooka akyali muvubuka muto. Ntegerekeka. Bano abakakana nze ono omukazi namulabye alina olukujjukujju. Okitegeera? Ayinza n'okuba nga n'ono omwana yamusiba Suuna Ben ng'abala kalina eyo. Nga opa fambo. Owoobale nnyo. Okitegeera? Ali kakati wuliriza. Kale oli tumoba wadde opa fambo. Nambwa yali lubuti era essaawa eyo. Suuna Ben abadde akola ki? Abadde ayitayo. Era nga Suuna Ben ne gy'ayita eyo mbinyanyanyanya gy'akuba olumu amanyi okweyanjula nga Suuna Ben sembwayo. Ng'erinnya alijja ku mukazi waani? Nambwayo. Okiwuliriza? Suuna bwe kiba kuba Suuna alina omugulu gw'agenda atambuza asunga buli wamu agenda azaala mu bantu ab'enjawulo alina n'abalongo. Ye bw'aba alina ekirowoozo nti agenda agenda azaala mu baana ba Ben. Okiwuliriza? Tujje tuwasanga bamaze okuzaala. Ono Mary yasangawo mukyala wa Suuna Ben era oyo omukyala yavaayo n'akola odio ng'agamba nti nze saagala munzijukize bye mwankola naye tuula n'ebbaawo mukole ki? Mwesootinge. Okitegeera? Kozi n'ekirala omuntu okufumbirwa buli lw'ofumbirwa sita wakazi mwe muyiga okweyonja banange nambwayo kafaanana bubi. Aha nedda ate Suuna Ben. Suuna Ben mani yakava masaka. Soko bino bwala babira. Tugamba kati, tugamba kati. Soko bino leba musala akavidi ne yakuba photoshop. Tugamba kati. Olono no nambwa yelekera dadde nnyo. Ali no mwana omuna yatunula mwa wenzalo bunana. Aina ebizibu. Bizibu ki byalina? Kwa to mwana mudira ako mukazi kasajira mudira. Aina ebizibu, aina stress. Nenda ba mukwata offside. Naye nga zeze nera. Nenda katika mbuzi. Asi ya nsobi chujo nenya nambu ayo. Nsobi chujo mune nyoji manyi. Balekera wa kwesi ya kubintu ya basaje ya tolede kubanga. Suuna Ben. Nenda nambu ayo na ya fayo. Ya fayo. Ya fayo. Ya fayo. Ya fayo. Ya uweri. Ya fayo. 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 Ozimbye nyumba oba o contribute zo kusonye kiba kibudde uno mwami oba kali nyumba kangezeka bwe kinga wachi mwika bwe kitu. Oguli dotia singa muba mukedde nga bagamba tokusija kwale ebintu nga tuwe na kugabana ko. Nenga nawe mbade mwe kwa. Nze nali nkozeeko ne nzimba nyumba ku myaka 19 yali ya bisenge mukaaga. Bwe bwakeera ku makya ne nva ewa taata w'abaana bange baba kati asinga kye mubanja. Era mulimu omukyala omulala abakazi tuyige ntambuja kukadali ya munga of course kati sinzaali mwali mu maka azadde n'abaana babiri asi yaleka yita tadde mu manyi naye una omukyala nambwa ayo yateka n'amaanyi uliriza lozi nze yasinga okukola okitegeera kubanga obeera mu kisaawe ng'otomanyi gw'asinga okutuka nze yasinga okukola kubanga omusajja yali wa safaari okitegeera nga buli kyefu na tukiteka ku ekyo ennyumba naye waliwo w'otuuka n'okkiriza bana nga abakazi mulekerawo okumala ku basajja emirembe katonda tatupimangako ku basajja oyo nambwa ayo tebamutinako ku Suuna Ben naye kakati Suuna Ben kaseera katonda keyamugerera okubeera ne Suuna Ben kawedde omanyi kyabaakola avweewo katonda gwe yateekateeka okubeera mwagwa amaka abeerewo period katembuuza Suuna Ben bw'aba yakera ku makya n'azaala mu nambwa ayo ani kwomusuubira agenda okuwasaatetugalamu tetulina batwagala olowooza yasoose anti yetalina mukisa mwe muyinza okwalalika bulungi okusinga kuye muyinaomukazi wafe omubiri gwe guli bwnali ku live ewakabaata gosti empire n'agamba ali redi okumuteekamu passipooti mulete wano e Dubai mufunire kiyumba nambwaaga nti buli muntu ayagala kukola mu kiyumba anti kati anoonye gy'alaga anoonye gy'alaga abajja mu kiyumba ng'alina amaanyi ge yakolerera maanyi ki agaakalina eyo yali yakuuma yalaba ettaka okiwuliriza ye omusajja watuuka okufuna ekyo ekyokubiri Nyondo abadde n'akwagala aba akwesiga mulina n'okusala gwakawala nga temunawuliriza gwakalenzi waliwo ekiri emabega w'ekintu ekyo Suuna Ben yeerase ku bakazi bangi naye lwaki nnambwayogoyesiga n'amukwasa sente okugenda okugula era n'amuzaalamu n'omwana okimanyiko nga fe bakazi tukyuka tulinga embeera y'obudde si nambwayo abakazi fenna fe kyekimu ate nga tolina n'osala ngaoyo nambwayo alinayo akavubuka akamugudde neka
Nepaka wakamuje wa Suuna Beni. Na ye chemba ni jaka lukusoko kubuza. Suuna Beni, abale no mchalo nga bagalana. Siwe chiri. Bwe chiri. Banga libatechi. Dene. Dene. Ente weyavu nda kuchu kubanga bafunye. Ante ntabwe gamba. Nti nambwayo. Nambwayo. Ya ulide ntu Suuna Beni aretu omugole. Omugole ye yagali ne mbintu bye bakolede de banga. Katika wanda bachayagana, wabade bachayagalana. Baradde anti Suuna Beni kati ya ino muzegwe. Ye wakuba ina sede zisasule nyumba. Ya kwaze sana kuzala na sasulachi Land Road. Ne Suuna Beni kanukeka sera amanyi. Ntinebi kwame nti enyumba za wapangi safeze tuzimbye ku myaka gyaffe. Abasajja abazisulamu beba nanyini bikomera jetuwaza nyiranga nga tuchari bana bato. Babireka mama yumba agatiribo nagati. Bajja bapangisa ku buzigo bwaffe baleka bakyala baabwe basigaze emirembe bakulizeemu abaana mayumba ge baasimba. Ate Suuna Beni alina tegeera asi yasooka endeko. Suuna Beni alina tegeera nti omulembe gukyuse. Bw'owulira ng'omukazi omukooyi omukazi si yagenda wabula gwe omusajja gwakola ki? Wagenda. Kuba omumalidde obudde omuzaddemu n'abaana omaze omukuluusanya ani gw'ogenda okulowooza nti agenda kujja awase used peace. Gw'omaze okuluusanya buli wambadde muyomba n'osala oluyi amatama gagudde embege. Enkovu zaalina zonna gwazi muleeseeko. Fe oyagala tuveeri tuwase gw'ozaddemu ababiri gw'ojje nga bw'ozaalamu zifresh gwajjako embuzi fe tutwala by'omaze okunyumirwamu. Kati neyongera kubategeeza. Yeekwasa munno nambwayo gy'abadde asula yaleseeyo emyezi ebiri. What is emyezi ebiri? Ono maama w'abaana bo. Suuna Beni waba wajja n'otugamba nti ewammwe gye wali obeera. Nyondo wakyazaako ku Suuna Beni. Yanyumya story n'agamba nti ewabwe gye yali abeera. Akayumba baali bakazizisa muti. Okiwuliriza? Ku ddakiika eno bw'abanga akedde ku makya yeefuulira ekitonde ekikyala. Nga naye kennyini alabye embeera mwakulidde ne maama we. Kitegeeza ayagala abaana be bawangalire mu mbeera maama we gy'abadde awangalamu naye. Suuna Beni n'abye mutima. Watyanga nambwaya yayagala okwefuulira Suuna Beni. Nambwayo. Watyanga yayagala okwefuulira Suuna Beni. Anti tulina bujulizi kubanga fo bujulizi bwe tulina nti Suuna Beni azadde mu nambwayo. Nzo kyokka kimala. Era singa Suuna Beni ade talina mwana mu nambwayo. Kati Suuna Beni yakkiriza nti omukyala ayinako omukono. Yagamba tebalina akowadde. Oba talina akowadde. Yagamba nti mu mboozi ye ne nambwayo. Nambwayo yamutwala butwazi wa yamuguza ettaka. Tebalina kirala kibagatta. Bwemubuuza nambwayo muyinamu omwana nti ebyo tusooka tubireke lwaki tubireka nga tekibagatta si mukyala we wamusaako naye yamuzaalamu omwana wabwenzi takkirizibwa omulundi omulala ajja tegeera nti togenda kuzaala mu baana b'abendyo balekawo olw'okuba wayiga osasula renti ekyo sasula renti buli muntu akisobola okiwuliriza ne babudumulaaso balaba baali b'amaanyi naye tebaakola bikolobero bwe bityo Suuna si yasoose okubeera ow'amaanyi nze Suuna mwagala nnyo munamasaka munnange naye ate bw'akola ensobi nnina okukola ki nnina okumuwabula era wano siri mu kuvuma Suuna wabula mmugambako oba mmwogerako olaba yuji mike nze nnina ekintu kyenda wano mmwe kyemutalaba abakazi b'ennaku zino tuli sitaani atambula first of all tugenda ne tufumbirwa abasajja ku lw'embeera gye tulimu si fwenna n'osanga oli nga afumbiddwa omuntu nga yeetaasa mbeera n'atuukawo naye nambwayo abaddewo ne mu mbeera embi nga Suuna talina kyalina anti kati ffe kuba biri balo tetumanyi oyinza neweesanga nga mukyala Suuna Beni ye yakyuse otegeera nga yalabye omusajja nga akiitinga oba ayenda kubanga abasajja mwe muli baganda mulina okusajjalaata naye ate n'azimba akakazi ku mutima n'ayagala okukompitinga n'omusajja kuba agava mu nkuba bagamba nti ne mukyala Suuna Beni naye abadde alinayo akavubuka akabadde kasula ku apartment wasula buli Suuna Beninawulde opafamba agamba kazi ono omusajja no yayimba luyimba ki musimanya olugenda mukamulirwana ngovudde kwekyo olunoti obufumbo bwakati okuwangala ngavudde kwekyo like nga bona pasula omukazi nebamupasulako kazi limba lwali lutyo olwo waliwo sempebwe yamuddusa nayeeyesuuna naye kakirabeopafamba agamba nti Suuna wamawudde emboozi ye Suuna baali bamukwano babeera mu kikomera kyekimu nembazira ki tone era ngo nobakimanyi nti mukyala waani kati Suuna Beni
napa suru no muchi omuchala era kwa kumufunyisa oluchi olubuto kati ye opafamba agamba Suuna Beni ye abadde cheka kasiza wanti omuchala nasoro kumufumbira ngani apasura mu mafuri mu pasuri andi kakacheche bayitoka lya dakadada byonna kabira ati yaba nemba mu byeko ajja kuyiga omulundi omulala agenda kwetegereza nyo point yange Ndiyo no mchala ya gala kumba Suuna Beni kulokuwa waliwe ya msigude nga Suuna Beni nwa ya msigula wa ne wali Andi Suuna Beni vyo nabi mugwana wogena mazina genchima oino kukiriza bakonye ke michira Ndiyo ino kubisuri Mpasuleko Kwa soro gena kupolisi olopo mulade wa sirimu nti ya kusize sirimu Nga na awo lina sirimu Tusobola Kakati Suuna Beni okalada kadada wawa wa mubabubi Gega na magobe vikori mobi opa thambo bimulondola naye kirunje ekiriwo nti Suuna Beni akyali mwana muto akyasobola okufuna omukazi omulala n'ekyo kubiri ne kampani z'ettaka naye akyali mwana muto aliwa uliriza yelekerera nnyo anti uliriza nnyo Suuna Beni akyali mwana muto akyasobola okufuna omukazi omulala n'ekirunje ekiriwo nti kampani z'ettaka zikyemerula buli ki buli kaseera ziranga amataka ge batunda walo nire nawulidde nakawuka So kati Suuna Beni akyasobola okugenda agula eryo. Kati oteesa ogamba otya? Eno kati naagirekere nambu ayo. Kyakusoboka kubanga Suuna Beni oyo alina abaana abalala be yazaala. Option ziri bbiri. Babanga baganya okutegeeragana mu bufumbo bwabwe. Enyumba bagireke nga y'abaana. Kubanga oyo kati nambu ayo alina abaana babiri. Alina omulu. Bagireke nga y'abaana nambu ayo yasulewa. Alina oligo yazaala mabalongo. Nambu ayo yasulewa bagireke nga y'abaana. Atende wane ya mpasude wa Suuna Beni. Chaina ya mpasude. Alina. Omwana abaddawo nga yekumide Suuna Beni banga lyo. Abana bana mba yobo nabonna. Tubatwala ku DNA ngafe ba timu Suuna Beni. Ate asiyanga kisusiza nyo. Suuna Beni yenyini taina wadde okubusa busa mbana be. Karatasi atagamba tanti batwala abana ku DNA. Ate lwaki yabeganye? Suuna wabanga taina kubusa busa lwaki bamubuzi yabeganya kwa kalina yegenda yeso ngalaki yegana abana abanira kalina naye Suuna taina manya nti bwoba olwanirira kalina bino byolwanirira bisenyu senyu buli musayi gwo okiwuliriza bino abanira bisenyu abanira bitakataka buli musayi gwo gwo ino sigala aliwa fambo okimanyi nga abusa busa abana Omanya abasajja abaganda mulina akajanja akagamba nti nze omusajja omuganda tebamubalira nzaalo naye nze neyongera okubategeeza nti guno omulembe mukuza abaana abatali baamwe kubanga afa bakazi kati mu bufumbo tuliyo lwa mbeera aleweyo katuveeyo ebiri mu ggwanga bingi nyogo gyeke bya Suuna Beni naye nga neyongera okubajjukiza mwe mwenna abatulaba abagala services ni wammanga oyagala visit visa oyagala out pass goli olistaka wantazo kubango ndake waka nenga to inabyogera passport yo yabula ojagenda kuba new world visa expert oberenga ate bakuyamba ko enamba yabo yesi mugenda kubera wansao bakuyambi kuyagala visa chikachi family visa freelance we bali atenga mwana watu besimbu ebigenda mugwanga abitirivu nyo pozera muzikize pisewo naka lango akanyondo glimu abagala okulabika ko bulungi nyo kushana na mbere ngate mufana bulungi nyo ina balabe o ina black spots o ina bina makula byonna ebyetaganya skin yo oja kuita ku namba esimu plus 9715246807780 era ne wansawo egena kubanga weri oza nogane mu comment section utakayo comment yo ne tukunonyako namba ngo kumaya bawo jempulide josome yesi baba yakusaka mateka maiti ne bota wangadde yo baddo ita mukunigirizwa kunji badde mtu tugende maso jikubeko tugende maso badde mtu okunoba bizo okwanjulira ebizigo ebimanyiddwa nga Nyondo Glim onako rwalero njagadde okutwala omukisa guno okubalaga kazigo mukyalange kakozesa nange olwalero nkimye yakange nkagezesa endabe saagala badde babalimbe ate mwesiga ebikola by'amapaapaali simanya mwesiga essukaali mukola ggulo kano ke kakola ggulo tumwagire Nyondo Glim osobola okubakubira ku simu namba 052 468077778 oro ojja kuba omufunye bakola ne deliveries kugwe ali mu kiyumba oba ali ewala Nyondo Glim ajja kuba kutuukako mubere bulungi Nyondo Media.